Oguggwa teguba muka. Buli lwa Sande mu Agataliiko nfuufu. Tuloyige. Oluyito kantu kaddo. Akati akayitibwa oluyito wali okawuliddeko? Kanono munnange, bajjajjaffe baakakozesanga okutereeza amaka bwe gabanga gadobonkanyeemu. Oluyito? Omulimu gwalwo. Nga bw'olwa nti luyito luyita ekintu ekinene. Geza omukazi akudduseeko. Omwami omukazi adduseeko. Lubeera lufumuukirivu. Bala akugobye, oli wammwe. Lufaanananga evvu. Naluteekako enkya omusajja ajjaapaala. Niyegayirwa omukazi gwe yakubye. Maama wange gwansinze n'okumutanga n'amutanga. Kigambibwa nti akati kano ng'erinnya lyako baakakozesanga okuzza emitima gy'abaagalwa baabwe. Neebayo oluyito olunene n'olutono naye nga lunenja bulo ziro. Mubeeramu olukazi n'olusajja. Olusajja terukola. Kye bayita nti oluyito. Kyakuyita musajja. Nteeseeko oluyito luno baawangeze nkuyita wadde bangobye n'enva ewuwo ndi waffe ntudde naye ojja kungobererwa njja kuba ku mabega. Era luyita musajja singa oba olula. Asobola olunaku olu engeri omukazi okugula oluggi ng'omwami ali ku mulyango. Oluyito olwo ne luyita. Akati kano keemeza kokka ku ttale ne mu bisenyi wabula ng'olw'emigaso gyako bajjajjaffe bamulerwa n'abavomozi bakasimbulizanga ne bakasimba ku mpya zaabwe obutakanoonya singa baabanga bakeetaaze. Akamuli kano kakulaga omukwano. Bannanga akayita ako nako kayitira ddala bulungi. Ne bakamala okwanjuluza kakoma ne kesigama kani waako. Nakawe nekesigama. Bono ga okuli akese mukenokana ti yaka nakade kesigame kanne wako kakagala. Nawe umwagala wagenze. Koma umwagala nenga akadde nokagala kanne wako. Nekayamba abasajja omukaza agenze agamye ti novye sikyadda yo. Awo nakataite kasala. Yavudde edulo omukwana akadde kaina kanne wako. Kubanga ke kalagala akali wonga kakola mu bafumbo. Era kamulika fana kayiro. Nenkula jikakula mungu kwetegereza. Kaine gunye jikakula mjisola kubula kusawazi. Ogendo kulaba nga mama waga mateka kati akaito wekali. Mujiti. Jivani nchente nime wenge kadideko. Maya nchente nkaze rijindi. Esaze ulabi nchente kupaluka kuwanuki. Nchente nime nga idekadao. Kigambibwa nti oluyito olukazi lwakozesebwanga okulunga omukwano nga n'omukyala bwe yabanga anobye n'amala ebbanga nga tadda bayanuganga ebikoola by'oluyito n'abisekula ne bigonda bulungi n'abyanika ng'oluvannyuma yabinyokezanga nga bw'akoola omwagalwa w'akomewo. Mbeluyito tukuyise nkya n'eggulu. Jangu ngopala. Kazi wange naba koba nkuise wambulako. Koma oma unoluerito ito abana wange babo nabona. Ndiyoto loza puyenti. Njagala weto olinga budu utula. Tote deiranga. Opo jangu uliwelele nga tuyamba de. Bawe ya kutekide kuruju. Ya kuise mwa. Ntichokana abami abesulanga mwakamba yaya. Bajaji ya fabachala. Bako zisango luito olusajja. Oko ulanga bababu bakomeo. Nkuise oluyito oluno. Oluale luno tosulayo. Zeminji. Oluyito luno era baalunazanga abaana ab'obuwala ng'omwana bwe yazaalibwanga jjajja mukyala yanuganga amakoola g'oluyito n'agayenga mu kyogero n'anaaza omuzzukulu ng'eno bw'alamiriza nti obeeranga muwulize eri balo ne bazadde bo. Mwana be nga bamuyita buyisi ng'awulira. Era omubuuza maama kiki ekyo? Akakalagala kano bakayita luyito. Baakateekanga ne ku luggya nga bwe bazaala omwana be paatana kuvaako kirira. Okivaako luyito ati naawe nekirira bw'ati. Nga bamunaaza mwana nga owuliranga. Era obeera oli awo nga ne munajja. Kano akaddu bakayita kaki? Oluyito. Nyina nkuyita ng'omumwagu oyita banga. Kaza ŋŋanda. Nina kuyita omwana emimwa kumi nga kusimbya amaaso akutunulidde ati. Ne muzikiza nalyo muzzaŋŋanda. Kubanga lizikiza. Nekava kwekya amakulu gaka gasinga. Mukwano gw'abakyala kadde ako. Olw'obukulu lw'oluyito. Abakyala abafumbo tebabulwanga nsaano yaalwo mu bisenge oba waggulu ku kibanyi mu ffumbiro. Ensaano yaabwo era nga ntereka. Naye ebintu luyito wulira nga lukuyita. Luyito lwange ng'ate ntandika. Omukazi onnakola ajja kulumuta n'obudde okukya. Akira mukya agamba abayoka nti abange nze nzizeeyo. Bwebiri kiwukako nga ntandika. Ne waba amazeyo mwezi mulamba. N'ozuuka nti gwe ntunudde tadda. Ate nga tuyagala genda kumunona. Gugendo runoga. Okirabe kintu ekyo. Godfrey Najja agamba nti oluyito okusinga abaagala nabye baalukozesanga kyokka ng'ensangi zino lwabula olw'ensonga nti abasinga tebalutegeera. Oba amakulu gaako ng'omwana basooganye ne bbaawe n'akomawo. Katikiko buteezi
enkeru umusajja jakera bukolokolo ngaba tuseka waka kalinga kabani kawunya kawuwo nyonyonyo era kasito kateka kulujo jangu bwangu nebi ankuvunise kuise bwangu nebi yamba bwangu nebi Oguggwa teguba muka bulirwa sande mugataliko nfuufu tuloyige.